Mukutu gwa Uganda mukamoli amanya ne dobozi nga bulijjo bampitanta mbiji mzo oyo mukungu bamuyise Pallaso ngali Saudi Arabia. Pallaso yagenze maso n'okuba nti akuba abe Saudi Arabia muziki eranga bonna bamukozeti bamutenda obukambwe eranga oluyimba abayimba lumu kulumu eranga endulu zagenze maso n'okuba nti zikuba this is king of the east. Twogerera Pallaso alina obuzibu mu nti konsati ye gyateekayo oboolyawo omwezi ogenda okubeera ogw'omukaaga na bwe kityo gavumenti egenda maaso n'okuba nti egirwanyisa nga bagamba nti oboolyawo olunaku luno talina dukozesa kubanga waliwo ate ng'omukulu yagenda maaso n'okuba nti ye asasula dda. Oyo bamuyita Dr. Jose Chameleone yagenze maaso n'okuba nti alaga eryanyi n'amaanyi mu ggwanga lya America Toronto era nga Jose Chameleone yakoze ebintu Uganda ndanetia wano we yaoni gide abayimbi bonna abateesobola n'abagezako okuba nti bagenda maaso n'okuba nti bamupima pima n'agamba nti mwe temomanyi mwena awoni ze buli muyimbi yena mpola mpola ali mu maaso ge n'amugamba nti gwe oba oyagala oba toyagala njagenda maaso n'okuba nti nkulaga nti tuva mu mayanja family tugezezako okuba nti tubeerawo bangi abawogera nti tumalako tutunya tanti n'ebisikando naye kamyoni avudde n'agamba nti gwe oba oyagala okulowooza nti osobola Pallaso oba oyagala okusobola okuba nti ozala wa wizo oba n'omuntu yena mujja kutegeera mayanja family bye biki era nga kamyoni avudde n'atiisatiisa n'agamba nti fetu isi mu bintu eby'amaanyi kubiddwako Pallaso amenyekeddwako aba ekifotesevu nafunde mama wafe avumiddwako n'ebintu ebisigadde esebu gwe ogera maaso n'okuba nti otiisatiisa mayanja family tuli so very strong and so ate n'ebisigaddeo tujja genda mu maaso n'okuba nti tubikola. Pallaso wano yavuddeyo n'agamba nti we came from the ghetto to the bank from the hearts of the world from the hearts of the people to the world and from the bottom of Kampala to Uganda. Akayimba bakayita fire anthem. Pallaso yakatadimu ebigambo bingi nnyo ngagezaako okuba nti alaga wa gye bavudde. Pallaso agamba nti bangi nabo abagenda maaso n'okuba nti bamupima baabo bagenze maaso n'okuba nti bamwogera ebitaliyo konsat ze baagala kuba nti bamulemesa avaayo mpola mpola naye avudde n'agamba nti nze nga nesize Mukama Katonda nesize abawagizi bange nesize bannayuganda bonna konsati yange gye bagenda maaso n'okuba nti balemesa tejja kusobola okuba nti ebeerayo. Nkugambye nti Pallaso yasobola okuba nti asasula cricket over naye ngate amawulire getufuna kigenda maaso n'okuba nti bagamba nti lunaku lwalina okuba nti alusazaamu kitegeeza nti sente z'emusajja watu oboolyawo tajja sobola kuba nti azifuna era nga bagamba nti olwo lukubo gavumenti egamba nti erikubo egenda kuba nti alikozesa. Omusajja akoze loosi ya baana, omusajja akoze ebintu bingi eby'enjawulo ataddeyo akoze buli kimu bambi musajja watu naye nga sho bambi eganye okuba nti obaolya bagenda maaso n'okuba nti bagisazaamu nkuzaayo kwewa Chameleone era Chameleone yavudde n'agamba nti mwena abalemesa sho ya Pallaso mukola kikyamu because gavumenti esobola okubeera n'olunaku lwayo nabo ne babeera n'olunaku lwayo buli omu n'akola avuddeyo n'asinze mu America n'agamba nti bwe mba mwagala kulemesa mayanja family temujasobola because Pallaso avuddeyo akoze ebintu eby'enjawulo era nga buli kintu kyakoze siga tekuggwanga lya Uganda. Chameleone avuddemu omwasi n'alangirira bonna n'abagamba nti buli omu agamba nti agenda kuyimba guno omwaka yesibe bbiri bamwepimbyemu bamutadde ku mezaani bamupima naye ate agenda kubalagako nti wamaanyi jjukira show ye egenda kubeera ku clip over abadde spice dana ate nga waliwo wininwaki kwati amaanyi fenna tugage twetaga okugalaba n'akikola batagenda kikola anagenda kikola batagenda kikola. Chameleone yavudde n'abagamba temuntiisatiisa nze temuntiisatiisa nakola dda era gwe wonna olye alowooza nti moja kuntiisatiisa nemu kuba nti nkola kinatondebwa okukola mwerimba. Jose Chameleone yavuddeyo nga n'abagamba nti kama nimbaya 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 nja kuba kuba engoma nja kubatereza mu layini moja kukizira mujja kukakasa nti tuli batabu mpola mpola nanga we nagambye nti yodda byonna abikola naye nga muganda we amakidwa nga Pallaso alimazigamerere kubanga shoye bambi yali egenda okubeera mu mwezi gw'omwenda bambi bakyagenda maaso n'okuba nti bagimulemesa oyo king of the
East ngali Saudi Arabia. King of the East ngageza kukwanti ya kuba abantu ngoma iranga. Abana Saudi Arabia bageze maso. Nebaka kasanti omuvubuka ayimbi dadala. Jomu kwa imbi. Abachasizu kubila talented mu Uganda. Aline nyimba nyiji. Ali underrated ya kate nyimba. Ne Jack Chandiru. Ainolu imbo rupia iranga achagina maso nukumanti ya vikula vyo na. Akatulile Pallaso bagendo kumanti ya kula. Show ye bagendo kubile. Cricket over nga mkuluwe ya kavao. Nsuri agendo kumanti ya jidamo. Era nsuri wana Uganda. Achekisiru kumanti mulaga omano omukwano. Because vyo na because nyimba azilina. Ayimbi dewa na Uganda. So fena tugere tuwa kile King of the East. One sakafribos Pallaso. Mpita na chambu jimizo. Bye bye for now.